Byogendo yagala ngozungatana buleka ze sina budde bwa nonna kunolo buwakira ku machano webambira omusawo nowebamba kutekayo oguma ngoziizo mwana anajja totegeya toyina magezi kati gwengena kunyumya nawechi otira omwana akuli munda naye atenze esoko wagende wave Uganda ngojemu olubuto noli nyenyonyi nojeno noguma go wansi maguru sina kyenkwagaza nonna wadde nolwa nolumu naye vune weribako nga kangeze bugeza nkuliko omuntu anjagale nnyo nga kwolinga otudde nawe wali bampa bukadde kkumi sirigitulako sirigitulako bane wantama buleka wantama wantuuka ku mutima nzine bwenkulaba bwe nti mpuli anjagala kusesema ekyo kibeera ngaokimanyi kwansi wakulaba nti kangeze big voice ali kulaiva ate nosindika request ngomanyi tokwatagana naye osindika request oyogereki yenna ojja osindika ebinnyo ebigatte si gwe yageregera ebinnyo wenna olabika bubi nagenze nesana kirivi nga bakulikodize nga wenna akatakubya agaaso yesangana ofaana obanga gloria nekakutta nekakuyingira ku mutima bani njagala ofiire ekkoleya tula nti sifulu makolo njagenda ngule kuleti yekicupa kya bia nkinywe bani bleka wantama for good watali nakuuza nti oba bleka yakolaki oba yakola tetewabako kungamba basitira mutamula muvenda mukulaivu yange buli omwadde eri bleka wantama kaye tetulinana kino kyewankola kiri awo naye wantama lwansonga gwali obubi ennyo oli masiikini ogenda oyasama buli wamu toyina mulimu naye ogenda oyasamira buli omu wefulanga omuntu webbeyi naye ngaoli masiikini wagenda mu vacation ne uganda basajja nebakobako kirindi